Atimotuko okwekalakaasa kwababaka abanupu okwabaddewo ennaku ntono nnyo emabega sorry bakansalazi obayite ba speaker atimotu abatadde obunkenke parliamenti bwe bavuddeyo nga balaga obutali bumativu bwabwe n'ekiwamba abantu mu ggwanga erya Uganda atimotu kyaddaaki embassy ey'eggwanga erya America nayo yavuddeyo neyongera eddoboozi ate ku lyabwe nga bateeka obunkenke detention kubakulu ate n'abamajje mu mbeera y'okuba nti ate bavuddeyo ne bakwata bano ba speaker ababadde batutte petition yaabwe ku parliamenti ng'ate mwe tubalaga obutali bumativu ku kiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ate mwe tu naddala ku side eya opposition oba evuganya gyono Yoweri Kaguta Museveni America yavuddeyo ne gamba nti ebyaddala Uganda ino okw'obuzaavinga human rights naye ekikolwa ekyo mu ggwanga erya Uganda tutandise okino tusinga nti nakyo tekiriimu olw'ensonga nti temuli kyabayita peaceful demonstration buli muntu yenna agezaako okuvaayo okwekalakaasa okuteekawo embeera okulaga obutali bumativu bwe ku nsonga emu oba endala ate mwe twakwatibwa bukwatibwa twalaba ba survivors luli abaliko obulemu bwe bavaayo nabo okutwala petition yaabwe ku human rights abo nabo bavaayo bakubiddwa mbooko ate mwe twalabye ne ba speaker abanupu ababadde bagenze ku parliament abo nabo mbooko zezaabali era bavuddeyo ne bagamba nti ba speaker abo balina okuteebwa mu bwangu n'embiro olw'ensonga nti tebalina musango gwe bakoze wabula okulaga obutali bumativu bwabwe of which constitution ey'eggwanga erya Uganda ekkiriziganya nakyo. Cool Progen Media, likinga, commentinga, era subscribinga.